Mgana ngeni mwenye naze, Ramses ako, mnyele mkama fi Yesu Kristo. Kama tumwe baza, atukadu mkisa, natukubira angatugira kona ye, ukuita mchigambo, chiechitu kufuka tusabe, rushani kwa shuruna kuruwa liru. Hata afumwa garwa, tusaba kugulewe mitima jafeni bila uzuri afiria chigambo cho. Tuwa magezi, usuro kuchitegira, wa Yesu Kristo mloko zuwa fe. Amina. Chani kwa chayo shirimuza kwa yashukunge kumina muenda, unyoro wa birimu munana, wagamba we wati. Ememe yange esanuse uruo kunyikala. Umpa amanyi ngechi gambo cho kishiri wewawo. Uli nango wede mwa amanyi ustowe ledua umango ukoi. Mazimagali inti okusomoze kwa kubula mkuhi nzo kuzitowe lele miti majafe. Nechitule kanga tuliba kalu mbiyo moyo iranga tuino obuzibu mungiri jitu uliramu. Zaburi ya 11:18 unyoro wa 18 Daudi akabirira Katonda ngano nyamanyi. Fene bisere bimu tulekagana nuko obwenjawulo. Kuyinza okuba migugu mu ngeri gye tuwuliramu ntegeeza okweraliikirira okutya okunyiikaala nko obuyinza okuba bwa mubiri omuli obulwadde obutawona obulumi ebisobola yandera okubeera nga bimalamu omuntu amaanyi n'obukubo obulala bwewe okubeera abakalu mu by'omwoyo okubuusabuusa okugwamu essuubi oba okubeera ewala ne Katonda kisobola okuviirako omuntu okuwulira ng'asigadde mwereere. Okwegayira kwa Dawudi kutuyigiriza ebyokuyiga eby'omuwendo ekisooka kwe kumanya obusobozi bwaffe n'obunafu bwaffe. Ekyokubiri okunoonya amaanyi ga Katonda. Tuyina okubeera nga tusaba amaanyi ge, tumusabe n'obulagirizi bwe tubeera eyo n'ofiira eyo nnaku nga Katonda waali. Ekirala kwe kwesigama mu byawandiikibwa. Bwe twesigama mu byawandiikibwa tufuna okubudaabudibwa, ne tufuna essuubi, ne tufuna obulagirizi. Ekigambo kya Katonda kirina amaanyi okubeera nga kizuukusa emyoyo gyaffe, okuzza obuggya ebirowoozo byaffe, okuzzaawo essuubi lyaffe. Okusaba kwange enkya yonaku olwaleero kugenda erye buli muntu akooye, azitowereddwa, aweddemu amaanyi. Nsaba Mukama akunyweze n'ekigambo kye, azuukize omwoyo gwo, aze bujje essuubi lyo, akuyamba okwesiga obulungi bwe n'okulabirira kwe, akulaga okubeerawo kwe, aleete eddembe mu bulamu bwo. Ekyo kyoli kyandeko kyaffe eky'olunaku olwaleero. Saba Mukama akumpeera omukisa.